olwa leero twakedde eno nsambya gye twagulidde ku bavubuka abamanyi kye bakola. Bano nno nga bakwata emiti ne bagibumbamu ebintu eby'omulembe. Era nga bw'obisanga nga tebakugambye kino bye babyekolera, oyinza okulowooza nti nno mwana ttu babitwala mu kuuma ne kasooka kabibumba oba ne kabimodolinga obulungi ennyo. Kino ekindi mu maaso ndowooza gye bayita entulege. Mr. Lozias ali ku kamera ajja kuŋŋamba endowooza ye zebra y'entulege. Naye nga kano nno bakakozesa ngalo. Balina obuuma obutonotono bwe bakozesa ne babajja ekintu nga kino eky'omulembe nno nga tebakitutte na ku kyuma. Olwaleero be tugenda okuba nga twogera nabo abavubuka bwe batyo ne gataako nga twogera nabo. Nze Emaka Ekitiibwa, a program ayita Step Up wano ku Family TV ebeera buli lunaku olwokubiri okuva 3:00 mpaka 3:00 kitundu. Ne gataako ate nga twogera n'abavubuka bano, tovaawo tokwata ku remote yo. Okay, neyongero kwanirizako ku Family TV. Era nenkwebaza okubanga okyategedde amaaso mpozi nagatawulira avumbe tegeza amatu. Olwaleero nga bwe nabagambye nti munegateko twanirize omuvubuka ono akola ebintu bino. Era munaye nsanze alina kyamaliriza ekinzizeemu amaanyi, ekinzizizaamu nnyo amaanyi. Kye njagala mbasomere kati nganze omusajja akkiririza nnyo mu Katonda, kino kiba kinzizaamu amaanyi. Agambye nti be still and know that I am God. Akiggyemu Psalms 46 verse 10. Zaburi 40 anamukago nyirirwa 10. Kize kinziza mu nya amaanyi. Era nsubire nawe alaba Family TV nga tunagenda walala wonna. Kikuziza mu nnyo nawe amaanyi. Okay. Nsubire mwasuze bulungi nnyo esawa kabiziwera 3:00 zenyini omanya bumanya nti nno Step Up eguse kumpewo nange Emaka Ekitiibwa. Ovubuka olwaleero gwe tugenda okubanga twogera naye bebamu kubakola ebintu nga bino, katubuzeeko tweyongereyo sebe tukwaniriza. Kale amanya nze Muhindo Joshua. Yes. Ova mu nsozi ze Kasese. Kitake ekyo kyewaffe. Yo Kasese. Waliwo Muhindo Patricia, waliwo Johnson, waliwo Banji be Kasese. Babuze ko mu lulimi lweyo. Abe Kasese. Mwabukire munayundeke namabara mu kinywe bosi. Nze mbuze 100% mbuze. Obadde otegeeza ki? Mbala musiza bonna n'ekirala ate nemba kulisa ekiro. Oli musajja mugezi kakati gye tuzenga tulaba ebintu bino birungi nnyo buno bwe mukola kati ndowooza kino bakiyita batya? Gundi buffalo. Eno buffalo mubikola mutya? Era nga tetunnagenda mubi watandika ddi soko tuwire kyo kino mukikola mutya? Basically the process is a bit complex naye nga yali simple. Titufuna emiti idea ne tujiteeka ku lubaawo. Okay, kati ke tuddeyo umaze tubuuzaako kino okola emiti okubanga obajja obanga okuba ebifaananyi bino kyo wakiyigadde oba kyajja kitya mu ndowooza yo nti mu mirimu gyonna ke ntandike okukola ekintu kino? Kivudde wala first of all gundi nayita mu mikono gya taata wange mukubi wa bifaananyi mubazi. But more to it, I nenjagala nyo art, so I got a passion of art. Nensoma art up to university, nensoma Chamogo University art and design. Then kwe kugamba nti ntandike. Otugambye wabyagala nnyo n'obisoma naye nga ne talent mulimu eri? Era yeyo passion yeyo kwagala kwange ye talent, kale nga the talent is there. Talent yalimu. Kati kyembuuza omuntu yenna kati nga nze ne binnyumira simanyi art. In fact ati namusula mu senior one. Ne kati bwe neegomba ebintu bino bye mukola nzola okujja n'entwano ne munjigiriza.
Eh hey, okuiga tuso okuigiriza kasta oja nebisanizo byetu ga byetu batugambye okuiga. Yes. So how long have you been in this? Basically let me catch it miaka anga 10. Miaka anga 10. Aonga tande muneje wenatani kloiga na wenatani kokola. Kati tubulire process ye miaka 10. Jewaigamo kubakati ngofuse kafurungo sobolo kola ekintunga kino obango sobolo kola obuntu ngobo tubulire process eyo kyali kitya mu kuyiga ko twagala basically training yali etya training is true natandika katono tutandika potono nga nzija ne bampa kantu katono nyo just nga nzo kubakati nga kano kabistir nenga chinene then wagamba ukabaje neno maranga nakunga mukanga ngori kantu kavaringe neka no yaga no kweta mwa kubakati bimubibange bimenyeka rubawo wote myeto zao chitegede kati bintu ngeyo nga walo step eyo government akanchiveko just because it be chibera chigo chibera chizibunyo okubanga to jiye nga wochagala but those moments were there then inegonde. Yeah, when I matani kwa kumanyira obuntu obutono notobo nentani kakati okingiramu okola obuntu obunene. So it was a process of small things nengenda nga njongerako. Kati bwe wajja batuuka bakuwa kubumba buntu ki bw'osookerako nga tonatuuka kutema kantu kano biki by'osookerako byogamba nti omuntu yenna ng'azze ku bajjiro asooka kukwata kino ne bamugamba kino kikole bw'oti kino kikole bw'oti. Ekisookebwako tuyinza soko kuyita mu finishing ne bakuwa wawula akantu kitegede ya otani ko wawula ekintu otani ko kulaba engeri oli gya kikozeemu noyaga ogoberere so wekibota ovumenyire omanyire ekyo kikale kikuwa ekyokulaba nti okay ti wano kagenze weka nekati then more to it is the materials bakuyigiri bakulaga tools zota ina kwatako nezo ino kwatako for the start nengeri jo inzo chikolamu wabo ya gado kola. Yes, so basically yeah kukuwaula no kutuma kubaka tukuli wakutuma omanya nti okay tuetagayo kavanishi tuetagayo sandpaper tuetagayo brush tuetagayo ebintu webito omanya na manya aha yeah you get involved in the system then kati yao nga otunulia nabala chibakola otaniko kulaba neyo kuwaula ya step wa inzo soke wa kubaka atiyo teta ganyo kusoka andi omanye vinji just salira banga chingo higo kuwaula okuwaula elana chote for the basics wiki emu kasawa kuisa anti nuru wawulu ino kosa nero ebisigia deka ya ugendo viga with the time going on. Okay. Nga muko lebi intubino bintu chi ma ezo tools chi zemukoze sano gaba era tool chize bagama ino toji kwata ko ya bulabe eweno yo refresh jikwata ko basically tools is a wood carving tools zo za bulabe zizichezo zichizo chizo ya walio vigoji walio kizo walio vigoji kizo walio yu gamazirimwe bika okay ya nga ezo zona za bulawe kubanga o, ziba sharp nyonge girita ate tukosa maleti okuzikosa kati we kuita mungalo baba era nga ola batu bibao nenga they are very dangerous only that obela under guidance ngoyaga kuiga yeah you may avoid those dangers. So alaba Family TV mugambe kati tutuuse ku okola process njagala kana akantu ngakavudde ku muti omuti bagukuletedde olubaawo ne bagamba nze njagala mu akantu bwe kati eno banjovu elephant eno yes tinjagala onzigiremu elephant kati njagala process eyo nti ntandika bwe nti nenki obanku bako kifaana nyi obansoka kuba ko kano okulaba nga nzijayo ne art what. Okay. Gundi about ku elephant. Any other piece andi kati mulimu ebika mulimu 2-dimensional ne 3-dimensional soko nyonyole. Okay, kati gundi 2-dimensional kekano inti kakuchisenge
three dimension not kono bokalaba okitegede kati two dimension kati ngeno so kan designing achineno ku mu computer nefuna layout eno then in edge tracing ako okuba pro flat okitegede ne tracing ako mala then netani ko ku okona okoku chopping amugondi chi out and background then eno three dimensional gondi basically chenkola nyizo okubera ne gondi market oba sample oba gondi ebifana ni benja ulonga binji nga nakube ebifana ni bya elephant nga chiside eno neno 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 nemba ngambi nako kuba katika na katika bela ka round tegede ulipacho jukuba yokano gamba kati kule party ya mabega ewe mbano nya chifana cha gondi echa elephant mbanja kunonya ifana ni byona the behind view, the front view, the side view, the upper view, zona kati yao chinyangwira wakati wangamba okay ndi mukola wano nengenda kufana chiri side view nechusa okay waneno chitegede nechi combine nga bwechito obasi checho nemba nga jina gonde they are imported elephants that are done out of plastic yeah so nengamba okay aha but chiba echo chiba ko limit nti ebera moyo design na HDL yoyo inzo ofuna chifana ni just no chi developing ngo ngo kona osinzira ko chi kwe chifana byo ofunye kati guno mutigo ko kuogena no, no tracing ngabo tugame chino cho tracing omutigo no go how do you do it yes it go to tracing na you just make some small sketches just guidelines of line of inzo kugo okuyambako wanu waliwo okutu ebintu ngebyo yeah so you may not have to go into stressing because stressing take it okena funa carbon paper onyikeko otandiko wandika then with the sketch obojina mu first of all within you nebi fana nbyo bola bako be ku guiding okay ochali nange emakech tiwa wano ku family tv atugenda kubanga tugenda katono nnyo mu bulangu bwa bakama baffe ateto vawo tuchaleta binji nyonyonyo yo wesungo kubanga olaba ketikomeo. Tukwaniriza ku Family TV tukwebaza okubanga okyatulaba era ng'okyatugoberera okuveje twatandikidde mpaka sawa zino ng'okyatulaba oli nange emakechitibwa tukyayogeramu ne muhindo Joshua era nga ye artist akola bino ebibumbe ebyomulembe abibajja nga bakozesa tools nenga mwana tububango birabye bulabi oyinza okulowooza nti wabasooka bitwala mukuuma akenjawulo ne kabikolako nenga bo be babyekoleranga ate baana bannayuganda well agenda kubanga tubulira bino byo matirio wa w'emiti gino kubanga emiti girabye migumu nnyo sije emiti gino okulaba kwange ejja bulijjo sibwe buno obutya bumenyeka amenyeka bo babijjawa Joshua katitogere ku matirio gwe mukozesa emiti gino kubanda ba migumu nnyo jo mujijjawa era miti kije mukozesa matirio ekisoka gwe ate era ebayitaga hardwood so tukosa hardwood and hardwood sije emiti ejitera okubeera mu compound miti gya mu kibira aha nga tujigula wakuve bwayise bajitunde bwayise tukosa omuti nga mugavu muti mulungi gwamaanyi era ekintu ekikolera mugavu tekikola ki
techi malaga menyeka it is hard. Then in wawa negudo mti ebony gogwa blacka. Etemaka kubye rangi koka blacka ngo muti. Olaba nti side emu ya white au walaga nti ku like age yao nenga gomu akatima kayo kabaka ka black. Ne wabawo ne mti nga rosewood, ne wabawo ne mti elgontic, ejo na miti. Ya naenga ewaise, yetu jijia, edao bo chisi nzila chobo gendo kola. Walowe batu unda zino pano. Pano kikachi, kabaka fana nakatia. Pano jizino zeba yuziza mwe batu, nga basa saze. Deni ne logo, nga gona, aha, Owe baguita guchi bajite nduli nga sinene temuna chite mate mamu cha alicho nachi namba ngawo bachisaze kumuti ya so ejo yo material gatkosa then yeah basically zezo eraziva mu bibira bya Uganda wan so muchogo gwinza bako stinga sente ngameka eranga wayogede ntichisinzira kat sinopano ngaba baba basaze tuba tuinozili na nezi kala bulunji. Zibera mu mitwalo musanvu pano emu no kugenda wakulu kisinzira obunene bwayo n'obuwanvu pano ngemu mujijja mu bupisi nga bumeka ka pano kamu kanzo kuva mu zino pisi nga nya nga nya yes then ya kiba kisinzira ky'obugendo kola. Wakati ya dawe wemba kula butono kobo babu fayo bunji. Waluo kenda vye ne kansa nyula. Waluo wano mvuzi wali ato. Kati mujja wa inspiration ni mugamba anti. Kati lero kanji ye. Mwabu kone lako bade manjika genda gwa. Mujawa ebiga ekintu kati kankolenga kano inspiration eyo mujijawa now the inspiration kweno it is more of selling out to the African culture, get me? Akaneno kalaga gondi first of all our olubugo nenge jebamba denti ya it is a bit in our history yeah, so inspiration yeno it is to promote our culture in terms of sharing out what happened ngeri abantu je bakolanga ebintu byabwe ne nyambala then abantu bavubi we are the source of the river Nile. Oh ekitegeeza abantu bano tebakoma kunonya sente naye no promoting a culture nacho bakikoze nnyo church tofu kuba yes ku one of our targets they are tourists. And once tourists get to know the culture, bagala h4 baba bagenzem. Yeah, so kati. So one these works are often made not only for tourists, naenga fena. Yes. Singo bukuru promoting. Eda. Voli muzade nga ina abana basoma history, chiba chirungi na abana ebintunga bino. Mwana ga yeah, fishing was an activity by the Bantu people who lived along Lake Victoria. Even to give you. So yeah, they have a story behind. It may not be just change the word into Chibumbe Chidiao. Okay, so bulichin to chemu kola. Chiba a story behind it inti katibuenda banga kano. Chinoba chichi gwagendo chini nyonyola. Okay, so kaneno kanoka kaneno ka mask. It's a mask and it is done for a wall hanger, ka wall hanging. But waneno gundi, artist ono yali akola ka antelope. Yali ageza kukola chi? Knowing that kati omuntu omu wano wakutuseko, tanaba kari pairinga. Yeah, so, era we tugenda mu tourism, it is something we have to treasure. That people come to see what we have this side. So when someone goes back with something like this, chiba chikolachi, amanyant eh narieri, nenda baka chitegede. Yeah. So that's why you come up with ebintu bwebiti. Okubanga mujukiza abantu nti mubiseera byetutaliwo
bino bye bintu ebyaberawo mu existence. Yes, that something like that is also, it is one of the reasons. Wama bano beta agano obugalo kubanga teba kuze chamanyo kubanga bapo mwatinga ne kawicha ya Afrika okutwaliza ewamu ne particularly eyo kubanga bakola okubanga batwala egwanga Uganda mumaso kali kakati bakampe era ngatuchi alimu bufu bwebumu obwa kawicha kakati guno muzanyo jejimu kumizanyo eja nema okuzanya atenga muzeyi yali agizanya nnyo kano baguyita mweso no mweso eranze ngunyumirwa nnyo bantu yadde mpichi na yenze gotera we mpichi mganda kande mo kuzanya na yenda baba nanga bakazanya. So this is also a part of okubanga ba promoting a culture ne tumanya anti mu mizanyo ejazanyibwanga abedda guno gwe gwali omuzannyo era te guina koma kuvedda nave tuba tunogena nago. So this is the no African game very good eranga eyamba ko kuchibalo nze chenjira byemu natwalo obudde buwanvu okuwangula jajja wange nga nkazanya nene nagendo chima ati just abala abalira wala anti kati wentanya wale birine tugede era Kaka nema obutanswaza ke tukaveko oyinza okunswaza nayenga it is wonderful kalungi nnyo kale tugenda kubanga ate twogera ku myaka 10 jamazenga akola ebintu bino jamazenga akola ebintu bino achievements zikizafunyemu ate impose ne challenges naka tusoke ku achievements mu myaka 10 jomazengo okola ebintu bino. What are some of the achievements zo tunulako no government wao singa simulimo guno obasi no sandi bituseko achievement yes nyika binzo kuba ebinji ne let me briefly summarize them that ngawe nalimbera ne tata wange workshop atenga nsoma it gave me a foundation on my art at school. Era wena akola senior 4 yange naitira wagulu nyo, wena akola senior 6 naitira wagulu nyo. So that is the one chendabye chisoka. Then in Nechitala, wena ali nkola university, sente ngaziva wano. Chitegede. Nga ngenda mu lecture nemvayo, nenzija nenkola, nenfuna akasente. So I'm really grateful that through this I've graduated with the help of my dad, kubada diagaba akatokuze katwino kwasakanya tufunezi twale maso, and it has been a great achievement to me kuba opening the doors za njinji. I'm now an art teacher. Yes, and I uri musomesa basically that is one of the greatest achievement, and more to it is that mfuna akokulya omugalo gwe tumazemu gwe myaka jitugenda mu ebiri abasomesanga bakaba gwe tokabye sijagamati nkabye sikabye nyo sikabye basically tokabye ko kubana yina katani kabutali sikola nga musomesa ne bagalawo tokamaze nyino omulimo gwango gwo mutwe ngaba nanyiga mu naye kale ne sigalanga era kalona nango po mukisa mu bino kubaka toli ajana akambe kati njagala nkolere chinene chintu chitegede. So that has been really good. Natural achievement basically for now ebirala chanonya chaziweza tumanya njakuzimba chimanya njakuzimba, but through this very job I believe omulimo gw'omu mutwe bulijjomba gamba nti mulungi era kyovola baninga Family TV twavaayo ne tugamba nti nedda nafeke tubeke tafali lye tugatta ku muntu okuyita mu mirimo nga gino kati omusomesa yuno tabonyebonye nnyo mu lockdown eno singa ndi wali tunaona abasomesa nga bamanye emirimo emyale gy'emikono okusomesa bwe kugaana ng'okwatira wali ndowooza eno programu giwe nnyo obudde abasomesa ndowooza nabo tubayita abamu bajje wano asomesa wange tunategeera future yawe abasomesa era bajje only that irangao
manyo mtu ayuzo kati nzo gamba ati ayuzo kuna wanga ndi kweno level nao zandi agenda jidu kamwa mwimwe akagumu abelenga jituse so it is a process nga oyogede nti ochiwochani kanga bochali chigendo kula era ochiganyinwa munga bochali yazo so it is a call inti chinzo kupande chinzo kwa kasi chino chemanyi banyizo kwanga bayina skills endala ze banyizo kubera nebye mikono aha yes and it is advised ramba gamba nti babinonye babiteke mu sente babiteke mu na magezi gawe kona nobudde baje akira akinava amwe maso okay abasomesa tumazo bako olandozo mulanga mugutegedde kakati challenges chizo funye mulimo guno basically challenges ekisoka chinjo kogerako inti first of all is the market abantu abashinga baroza anti byabazungu okitegedde of which atu wakayena aina kubera mu buli nyumba mwino kubera mu artwork e nyumba yona somewhere should be at so it is a challenge that oliwo mugambe bay agamba ezo sente nyingi nenga tamanyite kino chigenda kuntwalira weekend ngandi mukubajja okitegedde so in the within that week ne mugamba ndoke akatizo pamwe mitwalo meka 10 okitegedde manyente okay ulinako nabadde nkole demeka itwale bibyo bagu mu kitundu basically something like that so it is your challenge emu then nendala is the what to call it we may need a bigger place a good place the well standard and the built very well kubaga to kubera mu muti si chechindwe chironje chiba chironje ndaja naja nakusanga mu factory nimuga bantu okay showroom wali weri yetumaze tubiteka wali then tukolere no munda ngatuina masanyalaze ngatuina buli chimu intinesa we ezechiro muizo siganga mukola bets on the production then more to it is challenges that is ne support yeah no nyereza ko nyo kubyina emirimu era nenda aba bananga bali musendala bashute ku level endala inti bate bachako sachizo zokana ene machine bazina machine boka tinga machine yes machine naye kuyamba ko ejo kirungi nyo yale mulala hata gamaze mbanya ga cha mkono nate machine chikuyamba ko nti einate level ya finish jekola no budde boyinzo mare chintu ngate kirungi kati customer gama ndi jagala binji oyizo gabasi jabi so bakuba ko sa mkono tegede ni si jabi tebija so that is it equipments ezimu yeah so basically chejo okay kati now a word of advice to bavubuka banno abakulaba era nabo bave ku dale elimu bagende ku dale dala my word of advice is before even ngenda ku bavubuka yes. Let me start with the parents is that ekirekane njaga tata wange nti yachimanya nata ngama nti sigale waka chitegete yeah. Nanga maroke kulabo limuchino yeah because I followed the same route that then it gave me and even I'm still proud of it because it's because I'm this right now yeah he identified the talent najikuza then to bavubuka bali yeyo yes you should identify what you are good in terms of working chitone yes oyinzo kubanga siche chino na ye chonacho na chechiri gwechi nonya abachikola begateko atebera mweto waze bera mweto waze obechizibwa obuvuga tubaruka tetwaga kubera wansi wo mulala tulabolya onondo zanziba sente zampanto no nechera netwerabira inti waliwe chisinga kwezo sente zebayinzo kuwa it's the skill kati wojifuna ojaganulwamu tubereba kozi tukole. All right, nze nkusibu do inayo gosolo kutumira yo omuye kagwe nkwa de chance. Omu tumira ona abanda bye mbatubide. Ono musajja mugezi nnyo wa mache kyo lwaki teacher. Okay, nange njagala okwebaza abantu mwenna ababaddeko nga mu followinga program Step Up okuvaje twatandikide. Ku sawa zili esatu mpaka zine zikunukirizo okuwera esawa esatu ekitundu. Nange njagala okuddamu ebigambo byayogedde nti bobanga oli muvubuka noonya kikyosobola okukola
ogendo chikole emirimo kine ja office yes tujagala atenga mirungi nnyo na ye obuzibu tomanya obuyinza kujja na ye bubanga buzo sobula kudukira waso emirimo je mikono mikuru nnyo genda ojige kale njagala kubanga mbeba za mwenna mwenna abalaba elioni kwaya elion ministers omuli Isaac Musawo Judith Moses Joel mwenna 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 mbatumide ko mwe bale kubanga mulaba program step up ne Family TV njagulo kwanga ntumira ko banange abali ebujuko waliyo anisilaje silaje ina abantu byatumide na ye banvude mu mutwe njaba tumira olulala silaje naye ngali bujuko ngovude kusomero lya Jordan angambye nti ye yangambye nti na ne broker zivako mukubi wa broker ne broker zivako nasoka na agenda alabe program step up nkwagala nyo blood wange wabale kubanga olaba Family TV and of course njagalo kubanga ntumirako ne mukwano gwange nono mwana muto wa miaka aweza miaka 5 neli praise mukisa happy happy birthday yes tukwagaliza birthday enungi nyoke kakana kato na yete kanjagala nyonyonyini dala ne mami akwagala bamuitana Nyanzi Lovis banono ngababera nali amwebale kubanga mulaba Family TV Jackie nkwagala nyo Jackie Cream courage sanyu mwena mwena abalaba Family sinza bogera nemba malayo just manyeti no mbagala nyo I love you so much wetu wetu tambude mpozi ha ono ne mwerabira ayinza okundya mu amaso zaabu Sharon zaabu banaye we bale kubanga nawo nyumira nyo program step up bwo bwentambude nze emakechitibwa abagaliza byembye munjagaliza omukama Katonda takumira mpera abankumire tudingane olwo kubyo rujja mbere bulungi mweraba.